Wao mulimu Nile Aluminium Limited, Nile Batteries Limited, Euromera Paper Factory, Nile Wheat Factory, Nile Water Factory n'amalala ataano agasangibwa mu disitulikiti y'e Jinja ne Buikwe. Pulezidenti Museveni asuubizza bamusigansimbi okubasonyiwa okuwa omusolo kisobozesa amakolero gaabwe okukola obulungi n'ebyenfuna bitumbuke. Bamusigansimbi bagenda kujja n'abaawona ne bavaayo ne bakola ebyobugagga gye bizaala emirimu. Wabula abakozi abagenda okukola mu makolero gano akabatemye bwabategeezezza nti tebasuubira omusaala oguwera kubanga kijja kukosa bamusigansimbi ate kiviireko amakolero okugwa nga tegannakola magoba eggwanga likosebwe. Then we should not make the company collapse. When it collapses, the investor will lose, you will also lose.